Kale, nkulamusizaako atugoberera, oli otya mukono gwange kansubire oli bulungi. Agange nze waso Emmanuel, mwe bali kubeerayo n'okwasaganya emirimu. Kana Kaseera kabaka job slot. Tunabagamba ensonga za kwekolamu mirimu, kulabika nti tugenda maaso. Nja kusooka nga sinaba kwetonda. Buli amanyi nti wasoma owa makanika. Ng'osobola okukanika mu buli mbeera naye ng'owulira tewali ssente zikumala. Bulijjo muŋŋamba mwagala ku bayivu abava mu kategori eyo. Bamakanika yesaawa emirimu gyammwe gyalabise ekkata. Ky'olina okukola kiri kitya? Kunkubira ssimu kujja ku office kuregisteringa. Essimu yange eri awo ku mukono guno ogwa ddiyo eriko waswa Emma. Eyo essimu ye yange esembyayo 5-5. Kale kanyi basomere 0755-10-56-55. Ngenda kubasomera emirimu gy'abamakanika egiri wano. Bamakanika nga sinagenda wala. Bamakanika. Nsaba nnyo abawuliza video zino bwe mba muziwuliriza, muziwulirize muziwe obudde. Abasinga ku video zino muwulirizaako ebyo bye mwagala byokka. Ogenda okuli omuntu akubuuza ekibuuzo. Nedda badde muwulirize video, ngezaako nembeera brief naye nga mbanyonyodde buli omu waajya. Tugenda kwongerako n'ebirimu ebirala ebiriwo naye kansookere ku bamakanika. Bamakanika bano wammanga nga osobola kambi gibasomere bamakanika mwe mbamanya ekyokkola. Tuyina bataya be mechanics nga gumanya okukyusa empiira gy'emmotoka. Oyagala kukola ku ssente ezitegerekeka, omusaala guli wakati wa miliyoni 1.5 okudda waggulu okukoma ku miliyoni 3 ekkata. Nga gw'osobola okukyusa emipiira abakola ku zitaya clinic, nkubira essimu ojje wewandiise. Ebisigaye tujja byogera ku office, gwe nkubira ojje wewandiise. Wewandiisa kye kisooka. Jangu wewandiise, ongame ndize ndi makanika w'ejindi, nkuwandike mu kitabo kyange. Nkubire simu abakanika emipiira be bayita bataya be mechanics. Owulira ba auto electrical and AC mechanics, abakanika zi AC z'emmotoka n'amasanyalaze g'emmotoka. Ekyokukola mukimanyi, abaana bangi mubisomye, ntegeeza abali mu wiring n'ebirala. Nkubire simu yange ogimanyi eryawo. Gwe jangu buziwe wandiise ky'ekyokka ky'obusoko okukola. Nkubira nkubuli ekyokkola. Njogera ku baana abalala bakola wheel alignment. Wheel alignment abalina ku motoka tuzitera zikolera ku mafuta ku zi pump station. Gwe ng'osobola okukola wheel alignment y'emmotoka, nkubira essimu ngambe nti njagala genda bweru. Nja kutuusa ku bagenda okutuusa ebweru bulungi nnyo. Okitegedde bulungi, twagale abasobola okukola nga ba manual car wash attendant. Nga gwaka nabo obusobola so bweno bw'ebidomola oba abazungu baako n'ebyuma. Owa kitegedde, nkubira essimu vacuum bay attendant. Kati awo ndi ku lulimi lwa makanika. Oba oliyo makanika ng'obitegeera bino, njagala ovunulire banno we muli ewa kisekka bamakanika bewandigeya bamakanika bewaayise. Tegeeza munna tegeeze munne nti why bwegiba ebintu tegitambula bulungi, ankubire kasimu. Wano njagala bamakanika tojjanga werimbika mbu bamakanika kubanga nokuliko n'okukola interview ez'obwa makanika. Kanzire mbasomere emirimu gino. Njagala bano wammanga oba be twetaaga. Twagala ba vacuum bay attendant muwa makanika. Twagala ba manual car wash attendant era still mwena muli mu kiti ky'ekimu motoka. Abakola wheel alignment technician nkubira akasimu. Aba auto electrical and AC mechanic ekyo mukitegeera ndi ku lulimi lwa makanika kati. Repair bay mechanic HMV nkubire simu. Tire bay mechanic ngosoro gukola ogwo naawe kuba akasimu. Lube bay mechanic naawe kuba akasimu. Then auto care foreman ensonga ezo zikwatagana n'okulabirira amamotoka g'abasajja kuba akasimu. Forecourt attendant tulimba makanika. Admin assistant PS ba makanika. Sister wa cashiers ba makanika ne bannaffe abakola ku station sites in charge. Wano buli awulira nti omanyi okukanika, bansi bayingini, sibanya banzi balula, sibanya nzikola ntya,
But as long as odiringira mu bya motoka ne baba gokola wipe abakanika masanyazi ge motoka abakola biki gino mirimu gikotagana auto mechanics tokube simu ngo yagala bwagundi simanyanga njagala kubera kugenda kola kwa kirina bino jaba makanika wakirina ni damu ngenda kusomea jambwe so nacho ba makanika kuba bukubi oje we wandise nkubiro ngameti senjagala genda kola wetu wa makanika Mwishitegede, njia kuwandisa ugende mbitawu ya record zabo. Anytime soon, interview mugenda kuzikula. So, njia kwa makanika wani, tuwagira kubeia, tuwagira kubando, batagira chivakula. Kuwango, njia kuwa interview zikutabukeko. So, ya chagala, mkubidaka simu, wajitu bidiscussing. Ebya sene, tujabiyo gire ku office, tofayo. Mwijangu nizo kwa wandisa zoka. Ilabu mkubide simu, njia kuzikugama. Mwishitegede, mwijangu buziwe wandise. Kadibisi gare tujabida vango, yuku office munda. Na hinga mkubile simu makanika. Then, abo tuwa tufudao, mikwano jathawe mirimu. Abagenda kumirimu ja 6 months contract security guard. Ekata, okuandika kukuma mwezi guno. Abagenda kuba events guard, oba security kata. Omwezi guno tuko mwakuandisa. Abagenda kukula ku World Cup, events guard. Miezi mkaga. Mkubilaka simu, tuogere. Janguwe wandisi, okule interview bozi, togende bozi kwa osigare. Kubile simu ya kuskrini ebeda konga bulijo. Janguwe registering enough, janguwe wandisi, tulabenti otuka kumulimu gogendu kwa saganya. Utegede bulunju nyo. So nulecho, abas event security. Abagenda okukole damu guanga elikata ku World Cup, sagalo suwe, project yenu. Petua tufudao, ba made. Abagala okukola obwa made Saudi Arabia. Nga tokolanga ko kuwa made nengo ina passport yo. Toina kasimbi bulungi. Nawe nkubira akasimu. Oje nkutuse ku mikono emituufu ogenda okola ebibyo. Oba mukitegede bulungi nnyo ba made. Kakati betwa tuvudde awo abe Poland still nchabaliko. Eyo special deal tujogera ku simu mpola tujidiscussinga fwa. Abasinga mugane muuza Emma enlighten me about Poland. Ekisoko kujama watu mu Poland, zisente zemba 7 million yomwenda ziba tabulira dala. Awo mfuna. So gwali interested mugende Poland, give me a VIP call on kubere sim HTwa to discussing ensonga zino ogende okole Poland. Mu factories za feziliyo is a meat packing. Watch together. Musala mulungi dala mukimanyi kubere simu to be discussing mboze zimu zida discussing mungeri ya chikungu. Then abagala out of the banafa bagala okugenda equity kuloni ne cash aba bandange nchidda muloni ekola kugwanga limuli ya equity abasinga mugale mungama fetu libya jintu agalo nedda loni echali kugwanga eri ya equity cleaning ne security we wali loni ochitegede atero nuno kubanga nawo inako half ya sente kubanga jemili mje equity njiri jamilioni nyane chitundu, ejimu jamilioni mkaga, obatano chitundu bakati yao. Kanolecho, unguwila kasimu nga nao inake chitundu, tudiscussi inge tulewe chokola. Obo mfuna bulunji nyo, chijia kuba chikola makuru wakadare. Simu ya niku screen ya velako, awo, simu inene yojola bazilo msamfutano tano, simu ya waso Emmanuel. Tujia kwa tukwata gana. I work with different companies, ezamanyi, ezili satisfied, ezigino kutusegwelu. Obo chitakide bulunji nyo. Abagende kata kumirimu emirala gya contracts z'emyaka ebiri wejiri bakago handula wejiri obofuna munyo bamakanika benjogeddeko mugenda kola emyaka ebiri contract ya myaka eji ebiri ebiri so contract endala zonna z'emyaka ebiri omulimu guyagala you call me mweze sizenjogeddeko abagende kata abagende Kuwait abagende Abu Dhabi mu Dubai emirimu gya mwejiri ndoja mpola mpola ne mwejiri obochitegede bulungi nyo so emirimu wejiri gwe nkubire simu tujidiscussinge tulabe chokola omulimu gobo simi ngo jaye wandisa ngo funa yo dream job ngasolo kubanga tugenda kubidala naye nkiddamu loni egenda mu nsemu abala temumanyi ngeri je mufuna mu passport sezo banne okuyambako kujifuna nja kuyambako nkubire simu abanji temanyi kufilinga form zitemanyi kola ki tujja kuba guidelines kubyetagisa so passport nawe nonya ko tuyambagane osolo kubanga omanya wawo yejuza ne bisigalide ebintu bitambule obwestegede kuba passport yesoka so munali yo mugambe wa passport yankoneko jinonye ganye documents ewe kule message jituka kwa bantu abantu siba yivu chimara chengeze ndi realizing so nkubirako nina team eso kunyamba kuno feeling ebintu byo nogera nokore ebibyo
nofuna passport yungo yino katusumbuye kanyinyo chiliyao. Agange nze waso Emmanuel, okuva ku waso Emma Global Consultants, kaba Kaseera kamirimu, netuba nga tujigegenyamu kwa tujinyumyamu, netulabe bibiddako. Naye gwa David yeno jitwale nga vunanyizwa sharing ene muno, naye ba makanika. Ba makanika muli baji mugwanga. Naye mugamba tewali sente. Nkubira ako tugende karatu nonye sente, nze waso Emmanuel.